Gidde mu nteekateeka zino ez'olwaleero embeera tugimanyi si nnyangu naye mwebale nnyo mwebalire ddala. Twebaza mukadde waffe Mugerere n'omuyambi wo gwe tusinza okubeera naye mu nteekateeka zino otukoze bulungi ssebo, weebale nnyo. Tuli kubbira akakajja ebbira, weebalire ddala mu nteekateeka y'emu. Twebaza nnyo mumyuka omwami wa Kabaka atwala eggombolola lino Maama Nambi Margaret Sempala olwa byonna by'otukoledde, weebale nnyo, weebalire ddala. Kyetwakusuubiza ekyawiiki ennamba twali tetusaaga, twazze tumazeeko, tugenda kubeera naawe. Mu nteekateeka y'emu twongera okwebaza abavujjirizi bonna abatuyambyeko okuvujjirira omukolo guno, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Twebaza nnyo nnyini ddala Katikkiro wa Buganda olw'omukisa gw'otuwadde n'ojja okusisinkana basajja bo bano, kabakubira engalo ez'ekitiibwa oziwulire n'okuwera nti tujja kufuba okulaba nga tutambulira wamu, nga buli omu ali mu olulimi lwe, tulabe ng'ekigendererwa ky'okuzza nnyaffe Buganda kidda ku ntikko. Ekiseera bwe kinaaba kituuse, tusaba Katonda abatambuze bulungi bannyabo ne bassebo, buli omu adde gye yavudde, Ssaabasajja Kabaka wa Buganda awangaale. Era kansabe Dreamlight Talent School sukka muzeeyo abakulu abo mu ddakiika 3 zokka. Biteereddwako omukono omuwandiisi Ssaabawandiisi mu masaza ag'enjawulo, Omulangira Nakibinge Deo ate ne Ssentebe Kizito Joseph. Mukama Katonda akutukuumire. Sukka. Gwabo okuzimikolo Kabaka wa Buganda lero bakuzisa olunaku lwabwe tuli wano mu ssaza ly'e Bugerere, mukolo guli wano e Kayunga. Mwebale abakadde Maama Gladys Nakanja omulimi bannange ow'ekitiibwa Logina Magezi mwanyirya lyatona ajja tuluka, weebale nnyo.
enkuba eyinza okuba emmwanyi ebweru. Tweyanza nnyo, tweyanzeege. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Abaana abo bwe batuuka ogenda mu yunivasite, tweyanza nnyo, tweyanzeege. Gidumba waki tweyanza nnyo, tweyanzeege. Nsaba wakiri otubuuzeeko ebiri ebisatu. Amanya gange Zinabungo Agule amanya gange Zinabungo Agule omukulembeze w'essomero lya Dreamlight Talent School Kayunga Campus erisangibwa Ssuka mu Gombola eri Kayunga nga essomero lino lisangibwa mu kitundu ekya Ntenjeru North nga twasazeewo okuyimba oluyimba olukwata ku mmwanyi kuba tusomesa abantu engeri y'okwejja mu bwavu nga Katikkiro bwagenda nga alambika ensonga eno mu bantu ba Ssaabasajja ab'e Buganda bonna. Kati ab'e Buganda naffe twasazeewo tukwatire wamu nga tukulemberwa essomero lya Dreamlight Talent School tubeere nti tusomesa abantu engeri gye tulimamu emwanyi, engeri gye tukungulamu emwanyi, engeri gye tufuna mu mwanyi. Era nga muyitira mu kuyimba? Tuyitira mu kuyimba era kusinza nti n'essomero lya bitone twasazeewo tuyite mu kuyimba era tulina n'emizannyo egikwata ku mwanyi tubeere nti tusomesa abantu mu mbeera engayi. Okay. Emwanyi mugaga, emwanyi zabwa singa zabwa omulala yena. Bajjajja baali b'emwanyi, obwavu bwadduka ebyalo. Buganda n'ekkula n'ettinta, neyegombesa abalala kubanga emwanyi. Emwanyi, Ssemulengera Baffa agambye tusimbe emwanyi. Ne Katikkiro alafuka n'Obuganda bulikize emwanyi. Tojja kwejjusa nkulayira gwe agisimbye emwanyi. Bwe w'ogisimba olidde akaseera katono okungule. Onagayala nkusekerera olidde mu ppipa gye bujja. Eno banno bano gabakungula. Onoonya mirimu y'enjeera emwanyi terimba. Emwanyi mugagga, emwanyi zabwa singa zabwa omulala yena. Gombesa abalala kubanga emwanyi. Emwanyi